You go fatia. Boom, shala soda, shman, that we are tell everybody know. Tell a friend to tell a friend, make they alive. All it. Yeah. Muroka banonyeza akayimba akasava. Tell a friend to tell a friend with they alive. Straight from heaven to you. Straight from heaven to you. Straight from heaven to you. Yeah, man. Welcome to the Freedom Show. From wherever you are all over the world, and we hope you're going to enjoy this. Yeah, lero tukambe muziki katubakubenga tuli far away from the land. With me is my brother Nubian Lee. Yeah, brother Aziz Azion. Yes, blessed love. It's always good to do music with you, bro. Finally, we are doing this as a freedom show, but we don't like to, sing so formal. No naffe ba muziki tusobola okuddeeno nga tukuba omuziki gwaffe nga tugonyomera kyokka nga twogera ku nsonga enkulu entuufu. We hope you all enjoy the show. We hope nobody gets offended because all we bring to you is love. Now this song is called Ebibuuzo Bingi Naye Answer Ntono. Sound the vibe! Newe nyimba lwa kunonya kamere nga bino binyimba si bya masanyu bulira obulumi obunkolokota ku mutima konze kanzibero nzije mbyatule naye ensiina ekyuse nnyo bannange mukama alabika ng'eyatwetama abaana baffe betuzadde. Hey, voglio te vaco.
nebalabye okuzikira enseno ejjuda ababbi bana abavuzi bapa banditula zekkubo mulimu baliko omukulu kakugabanansi bannamadiini katonda be yali yesiga babbira mu linnya lya katonda owata mesbadiswe yapita community buli kimu kya bbeeyi bakuteberete n'ebizimbe bwe bijja bwe byokya abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono what a mess by this we have been a COVID-19 Kakuba buli kimu kya bbeeyi bakuteberete Kakuba n'abalwadde bwe bajja bwe bamala ne babulawo Kakuba ulira nga wakende noyitirako mu kibuga abakola ennyo bafuna katono ate mu bulumi abakola ekitono be bafuna ekinene boy nange kyenebuuza munnange bakindindi kati bwe bawasa abawala bato abavubuka abato ne bawasa abakadde ne weebuuza ensonyi zatawe ennaku zino nange kyenebuuza munnange Kakuba Gabi olwanyisa obulwadde n'olwanyisa emmundu nange kyenebuuza munnange emmere gye basonda tetugirabako eno Awo kyenebuuza munnange abantu beeyo mwafunye kutya okulya nange kyenebuuza munnange owata mesparties we have in a community buli kimu kya bbeeyi kuva ku kibiriti n'ebizimbe bwe bijja abantu ebibuuzo bingi nga ansa ntono Bana akasajja Kakuba zenyimba lwakunonya kamere naye nga bino byenyimba si byamasanyu obulumi bunkolokota mutima gwange gonzikanisa oleyo mbyatule naye nzine ekyuse nnyo bannange n'abasoma abatagana nga batasoma nzine ekyuse nnyo bannange abalina lupiya nabo tuzibasanga nzine ekyuse nnyo bannange nzine ekyuse nnyo bannange akasajja kabi akasajja Kakuba Kanso kenkulira mugo ogusembayo nga sinatabukamu nange wanda benjagala otabukira Wow, beautiful vibes. Yeah, welcome to the cruise. Katugenda kusanga bachali bafeyo ku One Love Beach. Tugenda kusinkana na mikwano gyaffe. Naye music is an art, not a science. Science yo bagamba 1 + 1 = 2. But music tusobola no gamba 1 + 1 = 10. Yeah, we can make music anyway. It's a good vibe, but still we talk about freedom. We talk about what we must do as a country. Many times I meet my friends, fellow artists, and they say, "Emwana Bobby Wine going back to politics." Nengaba mwana, politics is not anything special. Politics is you. It is the decisions that are being made for you, whether not by you, but they're made for you. Atono COVID-19 wadenga chali kizibu naye tuyambye nnyo abantu baffe ne bajjukira tibino bibakwatako tebikwata ku bantu balala kubanga aba batufuga bibasalawo naffe bitu affectinga fundamentally be affectinga abaana bo balidde ki be affectinga oba bagenze ku ssomero bate bagenzeeyo kati saawa zino tuli mu lockdown tosobola kunnyonnyola muntu relationship eri wakati wa COVID-19 ne curfew naye kasita obudde buziba batandika bakuba ku bimigo naye ate nga twandibaddemu naffe ne tucontributinga ku bintu ebisalibwawo ku bukuffe otaddewo curfew lwaki omutaddewo anyigirizaani otaddewo lockdown lwaki ogitaddewo enyigirizaani eyambaani ogadde akedi ate n'ogulawo zimalls njawulo eriki okobya ababoda mu city ate nga n'abataxi ate waliwo ababaasi zigambibwa nti waliwo nannyini wazo lwaki bisaliddwa bitya ne tuba ng'ensi yaffe nga abakufuga batya okusalawo ebintuntu kubanga bijja ku affectinga. So we use music to communicate all this, and we are not the first. Fela Kuti,
Christopher Sebaduka, Miriam Makeba, Ochegera Boy Wange, Balake Dube, Bob Marley. Generally, I want to bonna betukiriza. They used music to communicate. Because Bob Marley say when music hit, you don't feel no pain. I take at your favor artist. Kira bikafe tusigaddeyo kati okuyamba ensi yaffe kuba kati abantu abagira matayi bwe boogera amazima bagamba yo politics yagala okwesimbawo kati nina video gye ndabeera Miles Ramiti mozi wabijja okola video yange siri kyaliwo nnyo Miles Ramiti naye gy'oyogera ebintu ebyekisirusize kuva dda siri kyaliwo Miles Ramiti mwana ne Miles Ramiti genda kukulwaira sijja kutuula wano osirike nga nkulaba oli mu zone yasho y'omusajja ono mwana fe tugenda okulaba Bobi Wine twagala twempawalinga kubeera na message zino nga zayogera tujja kutuula limbusati bwekiyitalo bwekisiru gwe maziri Miles Ramiti wasomerawo olinga amatako odde kukyira Bobi Wine otoko kunafuya omusajja bwaliwo ekyabuze gwe mazi Miles Ramiti tafa ekikyo tadde ku music industry ya Uganda obeera bajjafu osiiba osabiriza nakati nejofu nakati kasokoza amanyo nakakusuulawo nodamula okasokoza nawe amanyo gwe matako okudawo nomanyira Bobi Wine maybe endabe ne Miles Ramiti wegereza ogenda kuleetera abantu obuzibu ge gotonderetera buzibu abayimbi bojubisa bwera kushoba ogenda baito obuzibu njatandika okuzoka okubeera nga buli gwojubisa gwe nnumba Miles Ramiti nkuwoni nga togeza ndabe kishojo kiba kibayita kikoona ng'oli mu zoli ya sheno togeza nomanyira omugulembeze waffe gwe Miles Ramiti gwe mazigo wava neyo simanyi 40 poto gwe mataku wasoma kyongere ku music industry kyoyinza okuyamba Bobi Wine gwe mazi obuzibu Bobi Wine bayatasola Bobi Wine emmere gyalina yakuwambwazi ayina embonga 15 zyamanyi kyefa Solomon wamulabye nga kati gwe tulina kyotugamba tuwandirabe Solomon nga azina nga kitaawo ayimba nina ba Solomon nga abibya omusika gwe Miles Ramiti kyoyinza okungamba gwe mazi mbonafuya sho kugambe nabe First Son nga azina bali muchungi abadde abaddazi musanyufu emmere Bobi Wine gyalina yakuwambwazi talina sola kuyitamu akuwa emmere y'obwe gwe mazi oyinza kuyamba kiboekole ya Bobi Wine wamusanga sita ogenda mwongerako kigwe mazi genda mpola Ramiti gendera ddala mpola gu Ramiti uliza omusonembeze wange negwe artist weyogera ekintu ekituufu bajja kifuna mu love so mukozese music wammwe mwana okwogera ekituufu it's a pleasure hanging out with fellow artists era naffe twagala tubayimbiremu kana akayimba bakayita situka tutambule nawe gyoli situka tutambule njala gwe mazi gwe mazi Ramiti osobola oli akayimba k'omukulembeze kange buli kyeyakoze ngenda kikumenyera segment by segment Lubalija situka tutambuli. Goddamu okuyisamu omukulembeze wange amaaso balo tako okwefula mu show yange ojwa analysis ey'okugina fuya. Bwaliwo ekyabuse mugwe masitokola ngakona lumbe. Tukola kona birthday party banga libadde ku TV mazi. Obadde oliawo si omajo futa akati kasokoza amanyo naye kusokoza agagunga mazoka sura wali. Gwe mutako manyire Bobi Wine ngiza mukatako okigwe mazi. Ulira akayimba kana. It's the vibe. Welcome to the Freedom Show. Ladies and gentlemen. Vamutibyo kuwo obusente sente njagala bomanyira kuuli Miles Ramiti ulaba. Vamutibyo kuwo obusente sente bw'ekisiru obulagera gula nekitai kati mseni bagiro kuwa bwakisiru gwe mazi. Tambula nange bashote wakitegede ngenda kujikudira mu yonna wano. Tambula nange olabe kikyentegeza kibayita kirasi. Mulina obuzibu obusente bisinga mulina obuzibu bw'amaanyi nnyo. Nakulaba promoting ebintu bya Buchamani wano. Ngageza okubaako byaleeta ebinafuya mukulembeze wange mulimu bwa gune ku kona. Damu bana abantu byokikola bisime Miles Ramiti Bobi Wine ndaga kona. Tuzinaga kona wose yimaze kugona mu nsubizi. Goli mazi ali tugera kufuga. Koma nnyo kwasomerawo. Kati genda maso ngo nyumira shiyo yange nange. Eno shiyo ngikoledde gwe mazi. Nzigambe bakusange kwa baba ina kubebye ebinyu. Tuzana wosoze na address ngoda omanyira Bobi Wine mpsete zali natasola kuwanguzi atali kuwanguzi. Nichikubulira Miles Ramiti banga lyo maze banga ngo osabiriza Bobi Wine omuzi abesente musoyi mbompo kuchichuizo promote ku Bobi Wine first of all gwe mazoga zo kujokola ku TV Bobi Wine wende ya lista kichugiri kwenda ku Bobi Wine mode ku show okube gwe mazi gwe musebe na kutenga museto yacho za tukola gwe mazi ze nkubulira
Bobby Wine sende zalina za kulisa German Shepherd za atunde waka. Sigwe mazaji asabirize mmere mbajofule utayo utambula ogendo zunga zungo lyao mazi. Binachobya kwede gwe. Wazalo omukazi nzija soko tambule nange gwe mazi mukona. Naye nga temanyi munywanyi nawe kukumenyese abantu eyo gye mpitira bayongobedde bye basuubiranga byawukana ku bye balaba abalala bo ne babyetama banyigirizibwa ne babulako gye baloopa baabuwe gwe mayilizirwa miti jana kusomesa gwe matako kino kyetuliko ono temulimu na ka sound track amuka auto tune ono tuli kulukoba kyebayita live gwe mazinko buli ebyo byogende wabebe kulu nakuwa bikeche byadiba mbogende mbakuteka musi bayisending muzoina kutuziza wakuwadezo ebya ice cream mbo icing baking ebyaga gedda ebyo Bobby Wine abiri ne mboze tayisobera kubija ze kugambe Bobby Wine tayina seze ajja kukuwa seze ina za kulisa mbwazi tambula nangi gende wabebe kulu sabize bikeche byagaga tuina budde bulinga amazi mbona unafuye gwe mazi kali kakuze gulabiti Gosi go tegerera abantu ne balaba kwadeka emitondo y'abantu ne bala Bobby Wine gosi go kubera ngo bategerera gwe mazi Uzeka TV kwa kona. Toina na insurance mazigwe ne wofa. Nkulira, rise wa miti no bofenkera. Wono funa accident ujja kufanga amazi. Uli insure digwe mazi. Mudawo modembo show alwecha. Tewoli kyabuze tebakusabye. Tebakweta, Bobby does not need you. Ononya kasekete, obononya kisaganda winzo okwekwatira kwati kyesengenge kisedere ubera obufune mu kasete. Mu people power tetugaba sent. Okuyingira bwerero fuluma bwerere. Buli muntu no message yegende ku buli muntu. Boba TV presenter, oli munna mawulire, oli muntu ye na activist mbo osubira sene people power, okuyingira people power, oyingira bwerere, ofuluma bwerere. Mbugenda Bobby akwalize ndaba Solomon nga azina alaba kitawe gwe naye mazimbo okuba comment. Maizi wa miti nizo bivuka binyaga kusage kapanku kubirize okujja mune kumija busima yokola ku TV. Kukuba mazago ngambule no kwambula gwe mazi. Mbona uyokola ku president we bwani maizi wa miti agoya kumukulembeze wange gwe matako. Ulika TV kabo ukulira na mulukubo. Bed space. Tuyina office okulira mulukubo kuya ko meza bobo interviewing abantu ina office gwe mazi. Myaka jigenda kutena ki wali okoze. Budagala sikukoze kole zipapo pate budi bwe yiza mula TV muli musere mukula papo pate bufuna set. Oliya omeze nebyo ya matako. Tuyina kisendeze ofuna ku TV. Muna oda ku Bobby Wine omanyira ani gwe mazi. Todagamo kumanyira Bobby ngula bagambe ekintu kibunga ntandika gundi. Nabagamba ngena tamba ne kyagwanye paka mukalulo. Naba mugenda kwegendereza. Wano pesa je mujjo okujenga lizibu nnyo nja kusimuke mpisa. Nziramu ntambale kyagwanye paka abiri mugumu. Paka bwenka sura. Akalulu ako baka tukasura tukalonda. Obaka scientific obaka ati paka kyagulanye biri abiri mugumu. Muino okwegendereza ennyo na dalwa mito ino okwegendereza ennyo n'abayibi kastanzulo omuyimbi kwagala okuyisawo ng'onafu ya kyagulanye yajja kusanga obuzibu. Tugezaako n'onafu omukulembeze w'abantu nga laavu yagifuna ku bantu gwe mazi. Ofuna emitwalo 5. Ate emitwalo 5 okonda kwafuna kuba mumaze kukuba lugalo. Gwe mazi nga nawuddawo omanyira Bobby Wine mazi. Gwe ofuna emitwalo sira tugamba ofuna emitwalo omanyire Bobby Wine nga nesente zofuna embwa za Bobby Wine zisobola zirya Bobby Wine budget yembo ya Bobby Wine zirya almost akakadde mnaku 2 gwe mazito sona kufumbera gwengiza akakadde ogenda ku promoting ni mwezo bitu nasho joizo promoting ko muyimbi no sibo kubaba upcoming amajao ndayo no balimba limbo wazala mukazi wa Amsterdam mwakafuna ambapulo mukazi nakubuka uyo mukazi wa Amsterdam soja ndalimwe kwaza siku wanga singa chenkweta ze kwabe no jama bulaya wali kusanga ja kukubankuti Aneka ngonyeze pese cha mugwanda wanalysis ku Bobby Wine musho yabadde bula mumaizi wabiti amazi. Myaka jigenze kujira jiro kasoko bera ku TV nacho wali ofunyemu. Ndebeka TV ndabi wanongo nafuya. Sisa ndibadinga kwa chi video ndebe wanongo navinga kati no mazi story chimwana. Muna unafuya achi. Bobby Wine yakumase dani magic kwali zibambwide story yabo osiba ofuga kabolo kugenda ku fire base imbo sabase ba kumadase kwani ogaba mugenda ku breaking up Bobby Wine nzo lwe bitu benne munja kupana abantu bana babira mu media kati mazo bitu babira ko no designing ekintu kigamba mugenda fula Bobby Wine star
Mugire mufula sita kuki. Mbu wakubira ukone kulolo esinga chama nekinga Bobi Wine edda. Musibe mbogera kufuna Bobi Wine sita musibe bakuteka ku Peru. Kabereze kenyini penge. Sinde kinze kula ku Bobi Wine yansudde. Atenga nze masanyalaze ku internet. Nzira munze transformer. Bonna mujja kubula bobo matako nenze transformer bujja wange masanyalaze. Nze transformer ya kintu kyetukola. Nayenze nkobulira omu yeka yannemesa mu kaliya yange weno wemba mujita kaliya bu blogging is a career yeke yannema yali Bobi Wine gwani mazinga ne penge yakiza gwe matako tayana na office ndakutera obukulwa tuyina Deodorant mu nyumba yo sura mu nyumba baba mazimu nawo manyira Bobi Wine mu nafu ya show nawe ndeka nani ate baganda bange papipo msuka mpemwe da shike munda kuchali wangu enzigulira wane kazije tukomyewo nkomyewo tambula nange gwe mazi mulokuzanyiremu kuwemu kati osooka owulire mbadde ezigulira chali wange wano Freedom Show tambula nange Nje wandi badolombera kibera kizibu okufuna yobwenkanya ugamba tosigala wansi yensi bwe kusula situkawo mangu tutambule munsi teri kyangu lugendo luwanvu situka tutambule emera emalamu amanyi naye tokowa tutambule luwanvu bwe tulemerako tutuuka boyi imoka tutambule emera emalamu amanyi temukowa tugende tokowa tutambule luwanvu. So when the going gets tough, the tough must get going, especially when leaders become misleaders and mentors become tormentors. When freedom of expression becomes the target of suppression. When democracy becomes impossible. Necessary must be done. Emyaka
emyaka gibadde mingi n'okunyigirizibwa nakwera kubadde kunjiboyi n'ensuubiri badde lingi nga tusuubira nti oba embere nakyuka mu waki kati kyenzu gwe wulira omusajja ng'ayimba okire kuba kyongambe nti penge njogedde bubi kizuka kyenjagala omuntu okwira kwetana nafuya gundi y'omukulembeze wange gwe wuliriza omusajja bw'ayimba ongerambe mbwaliwo ekyabuzeemu mulimu ototuni muno wulira message ndekana amazzi yamunange eri mu mikono gy'omwenyini kubanga oyo gwolina omwesuubi amazima naye alirinamu gwesebo kale gwe buli bwona okwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo maletudde mu mazima wulira akuba lukoba akuba live akola bukimu nga yumaze akira ku mazina na katutipike mu nyumba talina changu ekigana mu nyumba yomataka afune emitwalo 5 ngandira omanyira omukulembeze wange mwana ka video ngabere ngana bandono mazima uli olukoba banona gati okwamamanyi balabira kugwe abalala obugobe bwoyitamo naffe bwe tuyitamo naye tulemerako paka lwe tunamalako omuliro gutwakiramu gusinga gwe tuyitamo gwe buliwo gwakuba kuyimuka ngalesituka emera emalamu amanyi naye tokowa tugende tokowa tutambule tuluwanvu bwe tulemerako tutuuka yimuka tutambule emera emalamu amanyi bino tabiri moto tuluwa spice genda mba spice dana bo genda osimanyi spice dana bo si bosabiriza gwe mazi mbogenda manager roja ule bakutya ko simanyi bwe kigere kyente ono tebuli mu autotune no siba spice tebuli mu tebiri no siba tali nzira mugeno siba tali nulukoba shiyabuzemu olinga amazi yabula mweti sakyo mada Mabio nambwa demu otosioni kakoba kenkuba ate nekirala gwera miti genda kuya kati kimu na miti ne banaba ine ndowooza ezo ti bwagala okundafuya kankutezeka kiti kimu bogende wa Bobi Wine wo sawa zino yatewasa mukazi okubeera ngalabirira mbwa Bobi yamanya yeetaaga embwa n'agula embwa ezenda entuufu ziri mu bbi yazibuya n'embwa jamulishe polisi bulaka tuzimanyi Bobi tabanko musu yakimanya nti embwa nnyingi walweza ambale engoye za polista ngizibira mu mibiri gy'abantu yasalawo n'agulira ddala embwa ez'okulabirira si kubeera bwe asembezebwa embwa tulina first son wamulabe ng'ayimba zina amazina taatawe mugoma taatawe mudogo tulina kyoyinza kudimba nga Solomon musanyufu gwe matako kyo nkikubuulira gwena n'omwana mazzi omwana gwe wazala uno wano wamwegaana ali wano Amsterdam ali n'onyamba omukazi n'akubuka n'akumma empapula omukazi waliwa wazala mwa abantu labira na mwana omwana wali mu Amsterdam chashadu omukyalo oyo musiramu so yebuliye uno omwana mu Amsterdam kibuga kya muganda muto wange musiri kiwono Windows zalo omwana ne wechanga kyanga biki neze nkubulira Solomon wabanga musanyufula miti neba no gwe mazite muinaawo tekeniyo nale muliza tutwatiramu of temusobola kutufuga speed olw'ensonga Bobi yadibanyanja yeetaaga embwa yagulira ddala embwa entuufu kino kikubulira mumuliawo mwambala embwa emgoyeza polisi tamasu omukuba obuzudisuudi nenga munda mibiri gyambwa munonya magumba na kutaaya ya munonya zikandi Bobi Bobi yakimanya mbwe gye muli people like you exist nanonyeza jamani shefa de embwa ewunyirize ajirisa nonyama kati goje wa Babi mojo chadde no bulevu bwo kukimumpiso tyambe sebe Bobi akufumbira mbere gwe mazi wasomawo muje n'okyera wa Bobi Wine simanyi bwakutereka emmere Bobi Wine gwe Babi akutereka emmere wasoma wamazi tudde mazi wasoma tuyina ku first lady mura akutereka emmere gwe Babi akutaya akutereka emmere gura miti gwe yava simanye 40 gwe mazi mukazi wo muwanda kutereke mmeringa wasaso deka nawe embwa zirina balina embwa nga 15 ziri mu lusuku basi wache zisinga okwagala gemagumba tosobola kubeera awo okubirira n'embwa z'omusajja munawe akajja kulya ngubuulira kino
gwera meeting miles wegendereze ogenda kusanga obuzibu ngenda goberera emirimu gyokola tebade se kwabude kuba manyi goli mazzi nze kwimba president bantu bale tolimu nengenda kuwa obudde nengezeko okulaba omuntu gwagala okuyisaawo munno omusudiyo yagenda okusanga obuzibu ngenda kumukuba ngenda kumuletera kwa manyo inabo yagala okuyisaawo ze ngambe ebyo sibe ze bali manyo sibe wazuwe neyo bebe kulo mwagala nyo story team big size bauti yako bukechi obwekisiro obutayinde so buli muse mu baking gundi alinga limne gundi ebyo babitali mu grade za kugira 3k boto ina siriza chenye kubije tuwe chikubije investments zawo kana remit yosiba bogera mu garage babira garage nga muri beke ye back ye bajita uta beke ye beke eri ati mwe batundira babi wena kwa garage katono nnyo mubira mbuke ekyo bono okubiba jagalo bwa bukechi mbakulisa ba icing sugar zibakulisa sebe bikoze bya babi wena grade ya bawo obwo ka garage bozo na batundira bukechi babi wena ateka mbutesi just na byuma bya bandi ye ateka mu malobo ejo siba jibo kuteka mi warehouse mbo ya keje utesinga mbo flavor mbo icing cream mbo yudi gube mbo icing sima sugar sima mbo flavor chocolate haga amazi babinga kuteka kwa page bozo ine seriza chenye busaba nzo kumulaba inkubulira sita bukuseja kakolamu ebanga ute ku TV gwempayo yekizambe mu uza twali bande kola miti kubanga lero sola kola yo show mwaka lo bango funa serika budagala si wakache mukola budagala swanga busiba bukola zisho na papa wabo ka TV kuli sende bukola zisho ne bufuna kye bukola negobeera awo mazi olokuzane ku shombo eri akuletera sende obeera uzumo olinga nkugambye nze kenabuka gwagala okuyisa wajja kusanga era abayimbi mwegendeze buli atale pese wara meet miles mugenda kusanga obuzibu nja kubakuba uli olukuba simichagala kuloga video zange kyo kimazi zara mbana cheyombe kende bagulira bu primo zinabire ibwana ngavuga primo sejo mukuru vuga primo eye kubangiza muganda wange kugamba situkirawo tulina omulimo munene gwa kununula Uganda eryesimisa abalindawo ko batosobola kuduka wakiringo tambula bo batosobola kutambula wakiringo yabula ko batosobola kwabula wakiringa wewalula naye kyonna kyekiri sigala ng'omubinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo oba toli mu matibo sano kangule ku voisiyo sigala ku kosiyo naye manya rightso tolema kolerera Uganda gwezimba gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patio kuba gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patio kuba lino gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo gwezanya patio gwangalyo wadde nga bosiwo teyali wa choisiyo zanya patio kankwanguye mutwale wali ebinyuma. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Nze musajja eyakkiriza nti waliwo amaanyi g'enjawulo kyongera kibagamba nga era video eno mugisaving nze nakkiriza nti waliwo amaanyi ag'enjawulo muli betukola siri musajja nnyo asiiba mu kereziya naye ndakkiriza waliwo amaanyi ag'enjawulo ojo omusajja Bobi Wine amaanyi g'alina agenda omumwesimbamu agenda kusanga ennaku bonna abasajja babebe kulu bakamiliyoni mbala bakoze ku kasente balinamu okko ku kasente ne baagala banoonya bwe basuulirawo tawulo bagambe nti bavuye kulidde okuyima gye basobola. First of all, politics bamwegyeteeka mubwediriza okuba nti balaba munnaabwe yayingira gavumenti ebakozesa okubateekamu ku kasente ninga tuzze mu mazima amatuufu lasita akasajja ka Bobi Wine yakabalira oyingira polisi yakabalira nnyo katege kalinige je kabika industry yonna bazo yaziza akubya adungu ebbanga lyonna akuba jita get this from me aziza ja akubye jita obulamu bwo bonna mukubi wa adungu essaawa zino yakubira muzijjekaki nakubanga ye tewali kintu kisanyusa azizi nga mukulembeze muyitira mugamba gisune ku show ya freedom. Essaawa zino bw'obuuza omuntu asinga okubeera ng'awulira essanyu kati yasemberera Bobi Wine so si yakwagala kukola Bobi Wine
ali ku muto gwa Bobby Wine. Yes, my president one phone call away na ngamba kiri kita mutaba ne mugamba ABC. Sisobola kukkiriza buli mazi kuyita. Wow! Shit. Nja kusibuka episa paka mukalu. Nosanga TV station radio mu Galaxy. Mbwe discussing ambo TV mu promo simanyi shiyo mu kulembeze wange abadde recorded. Muganda wange titwaze kulaba show yabaye kulikoded oba bagiricordinga doba nedda. Twaze kubeera entertainer kubeera nga tuwulira obubaka omukulembeze bwaffe bwatutambuliza. Nze Bobby Wine okubeera nga yesimba ku Museveni nabyenzudde asobodde okuextracting abantu bemmanya nti nno bano nemmanya nti ono yaleka yayonka mabeere gambwa. Okuva Bobby we yajja ntegedde abantu abayonka ku mabeere g'embwa nenge gye barizoningamu. Nze sazze kulaba Bobby Wine oba show yabadde live oba bagirikodinga dda. Nze kulaba kigambo kyatubeera nga ayisaawo ekituli omwoyo ekyo Museveni kye yasiba edda tayagala kiyitewo. Museveni tasiba nko Bobby Wine kulikodinga video oba kulikodinga show oba kuperforminga show yasiba message. Nze bwenzija nga Bobby Wine amfiriza yakadde tonyumizo oba bagirikodinga busabala mulinga amazi. Nze kulaba message omukulembeze wange gyayisawe eri omwoyo gye musinga okutya yensonga kimugindi betingako mbu yabadde recorded yabadde live muli mutu obudde. Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi? Lwaki mumuwa obudde oba si wa amaanyi? Nosanga TV mbu radio munamba mbu Galaxy mbu ono gundi wundi agabe mbu shabadde recorded. Muganda wange abantu tebabagadala kumanya gasiya wa mwe abadde recorded. Eyo ndowooza ya chana kito eyo ndowooza ya muntu eyawonka amabere g'embwa kuba omuntu eyawonka amabere g'omuntu akimanya nti ekyazeesa omuntu okubeera nga atuninga kuyisawo obubaka obwo Museveni bali asibye ebbanga. Tukimanya omukulembeze waffe ambadudde ebbanga ng'omukulembeze tebamukkiriza ku message eyo okuyita mu kuba omukulembeze Museveni gwasinga okutya. Nzuddawo nonyumiza amazigo mbu simanyi TV gundi yabadde recorded kuki. Nazze kulaba show oba yabadde recorded oba si recorded saagala kumanya. Mubaleesa omutwe omukulu nti Bobby Wine show bagizudde yabadde olinga amazi. Gwe bakugambye omuntu saazi anoonye enkyukakyuka n'enkulaakulana oba okulaba ku nsi ensuubizo oba Uganda esinga okuba ey'akabi yeetaaga okumanya gasi oyo. Baana bali wali abasinga okubeera abaakabi balina talenti nga King Saha balemedde ku kituufu asiba Bobby alina obudde obufumbira King Saha kikwewuunyisa. Bobby atereka akavuzi mukubabuulira get it from me. Ewa Bobby Wine nze mukubira simu ku video ne mubuuza nti fada wagwa mbadana. Mbene Bobby Wine ku simu bensiba mpulira amaloboozi babeere bweyanga mulo King Saha kabakku abo basatu tebava wa musajja oyo. Era Bobby asiba batireka ekyennyanja kati mugula miti batireka ekyennyanja. Beera nga bayanga mulo baatalafiya yanga mulo King Saha ani be basajja babeerako mu recorded oba recorded bone gwe twagala okumanya ebintu ebyo mbu TV erese mbu simanyi Bobby Wine azibini bastard mulinga nezindabana z'abanyammu gwe twagala okumanya oba recorded oba si recorded. Gwe abantu abadde bala bashoya Bobby Wine bagambe gwe otunamukola mulimu abanja nti nebeeri live oba recorded. Mulimu omuntu agamba twagala message eryo abantu myaya akasanyiriza omwakalabye nnyo kategeza meno nula ali informu dinyo bino ebintu Museveni agenda binoonyereza akabi kugulinga bamaluko bex babikola dde byakasanyirizo tabina bitegira omusirusiro wakireeta tamanyi ntuka jja kugamba nti ate omusajja ayamadde akasanyirizo mu mutwe eyo Dogoma yavadda kuvadda bamaluko x bamako sigava abajamaika bagirina. Era Bobby Wine nze mbagambye okujja ko Bobby Wine mugenda kubuuka ebintu bingi. Era zambusiza bayoka amabere g'embwa kuba mwefula abatabutwa budde nate mu mutu wala serious. Nulya rise lwa miti simanyi miles lwa miti okulira emitwalo ebiri Bobby Wine ina sezayinza ku kicho yizo okumuyamba penye bwendi sugire okuyamba gwe mazo biti bode kulimba oli ku TV kona oli woti webale nnyo oli rise kicho yizo okungera ku Bobby Wine mazi zabayite penge jani
kana kuwa kaguzi gwa mazi Bobi Wine akuwese dakuzachi si uli musiro nkugambya aziza aziyoni bomubuza sawa zine kisingo kubira big star chivumeteja kugambira yima nkomira omo kwano nefoka big chizi manyi big hit ajja kugamba nakubiro naye bocha agulanye kushoye Kabucha kakuze concert myani yakugamba nti omugagga bwafiirwa omwavu okola embaga uliryo lugumya akagulu efula omugezi mazi nebukaba amaziga ngo oli mwavu omugagga bwakolera embaga gobiragasi munawo okoze concert muli awo nyeddemu abantu addemu abaana bo mu video bucha ulitagenda kukwata mukwasi mukuba nampi ate mbo otumira omukulembeze wange nti big up lokubala bakushulika abantu basatu abakulaba mu big up de onwende mu Bobi Wine nabyo otumira Bobi Wine kushoyo bucha nibo mazo mutumira kulaba ka abantu basatu atenge ne mukazi wa dede simu gerira ivo kushoyo mazi ngengo mujiji kudu muyiye guduseri ewo omukulembeze mwabadeko basatu notumira omukulembeze wange ngotegedde mukazi we simu yo deride okudi ini ne yadenzo mwenda muri yawo babika jo mwige yabadaji yabo yabadde pen alenge nange ndazeyo muzija sikulaba muri mbwa che sitaina bud nezira yewa akawoma kaka na akawoma kenkugamba ako Ewa peje nakulira muchalo wabangayo musajja yalinanga sente nkumu byekwaso yali wakabi mkanoni ngalalabikako bayita wamunefiye naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapowa musite kanoluusi bafire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mugeto era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwenkulame nga byekwaso olumuze namusalako ebwebuuzisa nayo kikola kyayekwaso yanga baboli kulobere nga nze sente zolifuna zireme kukuula muntu mulala oberanga mwesimbu ebikyamu bigane bituufu by'obaosomesanga abalala I know the truth olemerangako nolwaniranga amazima buli lwoyimirira ku ulira statement eno wachinya kubera ku Facebook mpaka eno ya statement yekasanya chimbera ku Facebook mpaka era sijja kutisi bati mpaka wendi somo kagune statement yekakula oyimirira bomu never expect nobody to defend you bagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebagala kufa bagala nnyo kugaga kati wanu wachinzanya waya Wiyo jya kubusaka kushoyera miti message ngayo ngazezanya mu waya wachinda irutinga ati mosifye nebiyimba yimanga waya Pino mito ino kubiyiga n'enkuyigiriza message ngazino tozida irutinga tambuza video mbiti bapeta to ina choyinza kunkula ate no kusanzo obuzibu nti neighborhood wana ekiro tukizibwa kubeera nga tuuga noba kunsanga ku machamba degenda kugaya Chikundi chon chirabi wano chi video cho chun chitegereza no wadde oli mukizanye ne era nchirabe ne ngamba naye oba kunkwatiza mu budde bwa misana kuba kinguddeko lweggulo mbadde ngenda kukuga yanga akumaikaga yakasooli nkubuuza message ngeno osobola okuzanyamu waya wulira ebadde kikyagala kujiyoga kiramizi kiringa naye tebagala kutuyana bagala nnyo kugenda mu ggulu naye tebagala kufa bagala nnyo enkyukakyuka naye tebagala kusibalo but if you stand for the truth you better be ready to stand alone If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala ebyo muganga twagala naye tewali kisobola kugula gwanga bicamu bikolebwa bulina kutubira banayo kubyogera kubeera nga kubira mwoyo
Sechena bansala wambyeteseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kukokola maloba lusika ndwezimbire benjagala okusomesa abaana kambesomeseze sekinume engoye tuzijjanga China nga tulima kati gwera miti mazi soko uliro omusajja yakugambye ekimuluma nti engoye tuzijja China leka tulina egundi ewumba pamba kati gwe mazi uvana poti tolina sigiriye osumbira ku sigiri y'amanda obeera ndojja ku TV ng'owunya olusenyi nte mu matako ulira Batuzala never designer singa twali twazimba oil refiner tetwandifuna midembeera z'abaforeigner wabula oli buli wakufula beka ajja ne mu makako nakukolera mateeka twagala nnyo okugenda mu mujja kutuuka ekiseera nga bwe yasabiriza Museveni bakukolera gundi diwo olina okwebaka ku mukazi wo diwo olina otwala abaana ku ssomero nkugambe ekintu kimulwa miti ne banno mmwe bamazi abalowooza ti mulina kiyinza okukola ku gundi eno wuliriza gwe mazi akasajja nga kano Kyagulanyi nze natalaafiya nze kali kansudde nkugambe ate era nkujukiza kuno ku internet nze fuse nze transformer bonna basika mu nze ne banyuunyuuta ne babeerako kyebeekwa nze transformer ya Facebook nziramu oyo yali antadde wansi oyo kaseera kali kabi nnyo ebiseera ebyo nkajjukira I went through a crisis naye nga seetegeera nga mmanye nina amaanyi mangi naye nagenda nsereba mpola nga ne mu famire mwe nnyini wulira nga ne mu famire yange yennyini mulimu abaŋŋambye muganda wange tewagala kukubuulira ze namala ebbanga mpereza abasajja abakyamu mwene famire yange yali yanyiigira ddanga sikimanyi recently wano ngenda kusaalira omuze nebeera nga mpagira Kyagulanyi jjajja wange nankubira essimu yali yankyawedde sikujubisa true story era jjajja wange salompasi yayimba sibanga muli omusajja yayimba mbwe ebibiriiti oliwe bwebwene simanyi ekibiriiti ekibiriiti olimbala ngolo jjajja wange olayagera compact era nga oluyimba olwa luzannyiro era luzannyiro zana kalize gona miti tusobola okudda wano bwe ngenda ku makyale ngamba nti Bobi Wine ali okay naba Eddie Mutwe abasajja aba bali honesty kati gwe bwe nkulaba nga Bobi Wine ba Eddie Mutwe ba Danny Magic ba Joel Senyo yakoze embaga y'ekyasa yonna mwagirabye tukwata mpola egundi yawesawa tukwata mpola amotivate gabo tukwatira ddala kati mpola tukigusiza ddala Tuwagala mu story mbate story chimba atayogerera omusimanyi omukulembeze mbate simuwenzi mwamusaze mu disco tukwata mpola eddaku ya Eddie Mutwe nubya tugenda kuzikola nga zidda mu line mulage tuli babuvunanyiza negenda okugamba ekyo kimula miti inze togeza noddawo nolowooza nti ngiza okukuleka okwenda ka platform kaka kwaka platform kala isi nyoko kanyi olabwa abantu ekiseno nnyo ba 2,000 program ndabo abantu sei 2,000 kulaba opika abantu kakensa wano kakensa yasiba ku promote obo mweza ndo simanyi ngulagana yamwe naye kakensa gwenda basiba kubeera nga akuyamba sigaba simanyi boso kubeera nga facility kakensa naye kimanyi kakensa yasiba nakola gasiya wo obo sibo omuyigayirira nakola gasiya wo amde nayenze ngobuli ada miti never ever disamanda ddala ng'omusajja akutte creativity ye n'amaanyi isiba okubeereza akabi n'azissa mu kintu ekisiba okubeera eky'amaanyi ng'ekyo that was a millennium show don't come from nowhere utaliko okubeera ng'obajjagala emmamba ku TV mbwaliwo ekyabuzeemu Bobi Wine will never ask for your permission okukola ekintu tagenda kuddawo akugambye munadde nakola Bobi Wine will never kino nkiddamu wasaba dda ssente wagenda ddamba Eddie Mutwe ku saluni n'obeera ng'oli awo mbw'osala ebigooli mbw'akusala ekigooli Eddie Mutwe osala kigooli no him is a professional barber no beera oba kusala musimanye ekigona bwe french cut zekimanyi za chipatisange gwulira tewali budde babbi bwalina kino nkiddamu era kiwulirize babbi alina abantu ba Eddie Mutwe abana ba Eddie Mutwe basideza abosibozi babeerewa Bobi Wine abana ba Ssenyonyi ba Danny Magic abana ba Nubiani abana ba aine family yisamu talina buddebu yamanya nkyembwa nyeziri nagula embwa entuufu nosanga abasajja abasirusiru mu Bobi Wine recorded the show ani akugambye nti bantu baagala okumanya bandi recorded oba wadi live abantu baagala kintu kiri owa mukulembeze waabwe
zirabodde ku show nenjiraba nenjimala kunga seetaga kumanya baliko demo njagala kulaba omukulembe president wa Museveni gwasinga okutya ye message Bobi Wine yasegedde asinga okuyisa nga Bobi Museveni agiblockinga no concert kankubuze concert esisinga okubeera busa Bobi Wine ajale mundu naye akubulira mu shows nti abazodde ba covid bajja ne babulanga kibonomo ndi government esibe bakuba amaje bakubi sereza bakubi obubumbi buli mukungu wa government kasaziro mugagga nnyo nti covid Museveni agikozesa nga business okumanipulating ekibayita oba election commission agimanipulating nti abasajja abakulira ebyokulonda abakubira essimu ne bagenda eri Bobi basiba abagamba nkugambe ngina kutambala ekyava nti presenter yenna agezaako okuleeta amazzi nja kulengeza nziramu presenter aleta yenna amazzi Bobi Wine does not need any TV station right now. The name itself Bobi Wine yava mu ligi okwebeera abunaka today kino kibabuli I get it from me bebe kulu manyolaba kamilioni manyolaba muli bachali bange tewali muyimbi today asobola kuddaawo muyeegayirira omuntu akuba oluyimba Kyagulanyi ligi yagiva go okuba oluyimba lwa Kyagulanyi that is an honor your bonus abasajja abadduse wa Bobi Wine banale bali mu bakolwa screenshot nga basinga obasiba ku shows baziri mu zira aba this one is watching tosobola kudduka mu ggulu nodda mu Giyena nze bwendayigira mu ggulu wano nja kufiira nemba sina kyakulya nja kuddawo wano sivaawo abaana bali mu ggulu ne badduka ne bagenda mu Giyena gye baafiira ne basirika ne bafa walumbe n'abakuba engalo mu nnyo walumbe n'abakuba engalo mu nnyo n'abasokoola Bobi ayine budde bw'okufumbira bahildamani basengenyi ba Eddie Motwe tasobola kufumbira Grammy muganda we yajja kuba muya y'amasannyalaze musimanyoza nenchi wakajiba nenchi gendo ye 44 jimuli amafulungu nyoka amazzi ono babuyita sentamu gende volleyball jemulira amafulungu nyoka amazzi munawo simayimbo wa verdict yebo share buzemu akugamba bwana izo kujja nakwebuza akuteka osho oiza muongira ko kibwe mazi tulina abantu people power bakuwata speed nejoero yakutaba kazi ababeera abalimo muliwe bikazi bibira mu Uganda nga bibi jasibiri awo binache nga bibi bida bumuvubuko omulungi nga jonga bibira omusaganda yabakutte speed n'abakuba ko omukazi mugenda tugamba kyenkira NBS nezasira ka TV ka NBS kini kalisa oli awunya n'amazzi kati gwe kini kalisa ndawo bweko promoting abantu basabba Bobi Wine kini kalisa gwani gwe kini kalisa ino omwana wano abera volleyball student ne kini kalisa ze kubulye this is a one kini kalisa buza abantu ababere volleyball bakubulire penye ya ne vusule ya volleyball nsolo kuteeka mu sirinja 15 za corona ulira buza abana b'ekibere volleyball abana bwe bali ona abana wale student ona ka TV wabera ka NBS nekisinga okuluma mu mazimu ana buli muntu avuma Bobi Wine wacha akweka abana be Bulaya Muhammad Nseka n'abaana wano aina family ya Germany lwaki mugamba government nungi n'abasinga family ya mwere kuba wanganguse kina kintu kinumiza ddala omutwe bwobanga omukulembeze wawe mutuufu waki family teri kugulawo ne mukusizza family chance eno kubeera ng'abaana tuba mu basomosa mukimanyi omukulembeze si mutuufu yensonga ki family yammwe mugikuwese eno ndesaawa yonna mudduke mutula mukame mtugama moyo msikulembeze mutuufu kini kalisa ino omwana wa kini kalisa nsobola okutambula NBS olengigulako ekintu wane ne batambulira obukula kini kalisa oyinza okunda batambubigana ni NBS nja kubaako enteesateesa gyokalina baganda baye nga balunga ettandikewo ekiri kino muganda gwe oyinza obutakwasaamu
osiba mu state house wa Museveni akuita basiba kusamoninga mu dinner because ebitya osapobi wine wansi ka TV kamwe KNBS. This is why because wa NBS to have a dagala siwanga siba ngambavuka busaka kuba katayimo. It is speech biti wa pege mwera ku mukase mukasale. Musika so sibyo yomba nyombo ine nagisi go adyeno nyeza kicho koze ku NBS a. Nsubi bale kushiza babo ekacyango birango oli MC kicho okoze okubeera nga struggle jongerako. Muza mugwe best MC. Yes, oba the best MC ndi kubabo we kumulembe go badde okola. Kicho okoze okubeera nga show jongerayo. Owoza mbo ndi mulwadde wa ndagisi. Ndagisi gwa jonza tokosima uli nyoka amazi. Tokutuma kuyikula. Twala akadengo kyasolimu oxygen ogambe enough is enough. Kili kalisa kubula ineze. Nosanga bavuka mu DJ Roja amanyo kulinga beriji. Onda mudda okusirika binyo sebe mu DJ Roja simanyi bukoze bicha mase. Ebinyo bikulinga beriji ebiti bya beriji. Kwata akadoga be mu struggle eri bweti ne bweti. Bana bavuka betago kubo butayimbo akimubaluyisa ki. Ingwe muzeola tebwina sente bakulisa ofuna emitwalo 5 1000 bazibala zofunya kwa mmere mugwe DJ Roja. Osibo tuzunza MC katso tuzunza mboli na sirimo sikutofirwa daba ntwa ina sirimo sikuzokulasi nekichokoze odawo zunga mfire maifiye wakale nyoka ambazi sirimo kuwa mwenonyeza guwa jamwe pale sifetu wa nkubulira tuwala akadenga tanina kuteeka wansi kundi kubango fa ugambe na fize na tuidaga chagulanya otherwise ngina kubatabukira mwenna ngina kubali stracha kida chebaito ucha Bobweni mumumanyi guli munyango gwocha Bate yateka kumuto banange Babi waini yateka kumuto banange simanyoba munansala Usiba ku TV mbogenda wakanya bagala bamukulembeza sirimu aliya mukuwa Tuli basajja ndi musajja munofe ndatumenya Yogwa mweno za kusima ulire Netu atakadde obazo obozi gundi zo mira zimanyi sidaro zebedoga bemunyu ebyo nga muno simanyi oba oli kukadomola kadwe kwata akadde ogamente wakisa wazote wali dagala Uganda abasirikale banywe dagala abasajja banje abasirikale banywe dagala balina sirimu nenge dagala balifuna mu CPO katsi wado wanne kicho wakola ng'ovuma kamiri Hamu fulema yanja jana kula posti comment yamunagamba va ku muto wange katsinja kukwabya Nega wachi osinzo wacho gamba mu fulema yanja kwenga kwezera kuva mu America Nega tidagalo kimanyi nti munnange hamu fulasa okubanga ali kuwereza mu America kuba badali kuweza ngakuyamba kuwereza tidagalo ne mu Uganda mwedi abasikale bali tuwana tutaka kulaba Uganda ebyanga muntu inaka uka asolo kubiranga yebezaawo Ngasoro kufa accessing idagara wachi dagara limba amaje Echubobo wani chakoba Nginda kuba tabukira mwenaba mazaba kola ka TV yako Mbasinga amanyi mugenda kungamba ki ani abamanyi mwedagala siwanga Waso omukazi alina endali Waso omukazi alina endali ayika endusurusu Ogenda kungamba ki Ulyambo TV presenter omukazi go ina endali Ina yika kalususu omukazi yakwata mbizigo simanyi mole yitamula yo simula tuza dabana bachize manyo mwana omujota wafana nedda sebu yakwata mbizigo yo girisi ni wacho ofuna omukazi ayabairanga asolo kubiranga ya agenda mu girisi anaba girisi bowe abachala aberu je bali ne bakuembera badambu yomba Museveni abafuze bobe bo bangu yagala mukazi muzungu naye jali dagala sirwa nganyo kamazi What the sawa zino gambe Kyagulanyi is the answer Mbwato olyamo ino mukazi mu Africa mukazi Africa tuze dabu tumanyi bachota we bali oyo girisi mukazi ogwalina nakuba embaga tele embaga ne wewole motoka ya bebe kulu muhama mukubide embaga embaga gikolera mu motoka ya bebe kulu hama yensonga kyo sibo yisa bebe kulu ndate kulapula twala akado berengo yisa Bobi Wine wono winda wali mutwa nobuzinda bwa mwenza mwe ku interview gwe dagala sirwango olya oyasama yasa
Musimanyi show ya Bobi Wine yabadde record, show ya Bobi Wine yabadde record ifuto fe chutuche nani yakugambe twagala fe twagala kumanya ate zirina obuntu ekizibu kyenzudde ku bantu abawagira Bobi Wine n'ekizibu kyenzudde ku bantu abawagira amanya Museveni temusobola tuwagaza Museveni mutubya birungi byakoze naye mwina buzibu naffe abagala enkyukakyuka fe twagala enkyukakyuka tuba wese wakitwagala enkyukakyuka nemwe temutubulira nsonga kyo mukulembezi wo masoolo okubeerawo obuzibu mwina ku musajja waffe naffe you discuss us sibategeera kila kumakyoko ne video nga gweyagaza abantu Museveni kyakoze nja kutya but because tebiriyo DJ Roja sajjaleza okukola amanya wakulinga ebitibya ebindiyidi agamanya gageregera galinga agembizi twala obudde oberenga okuba akayimba ka Bobi Wine muda ku NBS bakuwa list kubaza akamilio tokubana imara Bobi Wine wapulipuli ebyo ebinjo bitereze ku line gwe so kusanje kampala bakubaza na balenja kutereza mbuza gale tonyanga akubulye penge yanye zana uzo gale tonyango nasoma na yakubulye gale tonyango penge yani kuye mukwana wanga manyo kuva from school twakura tuli tutufenda bazo waje akubulye gale tonya penge yani ezana gwe sola kudamu kusala no bangu so kunyizo gwe gale tonya ngo mubuzi zina vesana ngaze general kubaka zana namasoba paka eliko ndakatu bakubuza rasta visi yani gwe mazi neze mbagambi mubadije bakuba yugana badesiga badenda basangula onda bwaboloka ne kuno samulizo obusana ogende bakuzika mbitoko tonyumiza muna mumanyira bebe ku mumanyira Bobi Wine kube moloka tonyumiza badije twali nali mu mbadde mukwano gwa badije abakusokonga barota chaliwa ngirota nkubire ne kusimu lero dijeru badda ulida ukulu naye tetwagala kufa twagala nnyo kugagawala naye tetwagala kutuyana twagala nnyo enkyukakyuka naye tetwagala kusibalo twagala nnyo enkyukakyuka twagala kusibalo why am I in love with Tafu B? Tafu B amanyi what is at stake. Tafu B akakasajja kalemedde ku mazima ka Tafu B ako mwana Tafu B mwana erinnya likyuse liyinza okusawulinga nti liri Tafu oyinza okungamba mbu obogera mu toilet obanga asesa obugogwa yensonga kiweyita Tafu B simanyi obozesa bugogwa kuba ibito kwenfula Tafu B kibategeza busaidi kusawa z'okubeera ng'obeera waliri kutoyize nkoma kibeera kirala mbulasta nkuwa ekitiibwa ky'amaanyi Tafu B olemedde ku mazima ka TV k'abanyampi mwana osiba evo okuba wendo wuzo osiba abantu bali omwoyo bagamba enkyukakyuka yeetaagisibwa kuba amazima ogamanye mwana waki TV presenter asiba yambala olugoye n'aluzaayo waki aweereza wali nga ali kugani pointer z'ekikumba mu ddwaliro asimanyi Abraham Lions amazima zogalaba Taafu kikisinga okunjagaza mwana Rasta bana abantu bansanze bubintu baje obudde buyisa abantu bebasize bana abasajja babakunsanga ku makyambadde ngenda bakomere zinabe video la miti wane mpulira bubi mwana nga katono omusajja alengeza omukulembeze wange mwana no maziyani muniyoni ono mazi mwana kikyayinza okugera ku Bobi Wine omazi nze nabagamba nanyiga olunaku Jacob omutuuze wali kodinga bebe ku Bobi Wine nze nanyiga because Jacob okulaga abantu nti omukulembeze wange akutaddemu akasimu n'omulikodinga nanyiga nakasirisoni wa Jacob kulikodinga Bobi Wine namulengeza presidential material omulengezo kya ku TV show yo wanya abantu bakubira Bobi fenna tukubira ambasimu usirutu kulikodinga omukulembeze mwana w'abantu mbo proving a point mbusimanya kugambe bwa abantu kakkana nde sirina buzibu na Jacob naye Jacob namunyiga olunyo kwata dobozi ya mukulembeze wange alirengeza ku radio ku mitimbagano kisoko omukulembeze wange abakulaba emu value bakukubira essimu oteeka iwaki omulengeza
Muli kodinge mbo proving ani ti bobi waina kubidde ssimu. Nze nkuze ne Yanga Mulo yava Masaka. Yanga Mulo video ena agiraba bayife ba pioneer bezana tuzalibwa kuli bajjajja baffe bonna balidondo baabo kwe bali balaba. Zana yaffe. Nzira mu zana yaffe wetubijja bi mama ye taata. Zinagala Yanga Mulo tanabe na muyimbi. Yanga Mulo yajja. Baveyo Masaka ne Muganda yali musajja mufere bamukuba masasa. Nenze mukuru wa Yanga Mulo gwe batta. Yamba okusente omufere wokusitera. Gumseye bwe so kula mbulamu bwange eyawuzisange emmotoka ye maka ezo maka kibina ngazakajja nga nyo sabbiya nga bakuba sente. Nenze chanyiza nganze nakasisiza kirabira ku mwana Yanga Mulo nti Muganda we bamukuba amasasi bamutta Yanga Mulo atudde mu ntebe nga muwere. Story bazana vika firujimanyi. Ba kuba Yanga Mulo mutaba Muganda wa masasi nga Yanga Mulo ali mu motoka muto muwere. Ngali muno omulambo. Nechi nga mufero oyo yali agala nnyo mutowe Yanga Mulo nga atambula naye onaku wembule wemukuba amasasi Yanga Mulo ali ku mutto walinga muwere. Ze muyita na bebe mwana simuyita Yanga Mulo wafi tumuyita bebe zana. Nebimu sijja bibayitira mu byongera yo. Nenze bwe ndaba Yanga Mulo nga asiba wa Bobby. Nfuna amaanyi. Nze bebe yanguzanga ko ne kungoyi ngakira ku nabi bebe ne Uganda sidi alina okubeera ku mwana bebe aweze emyaka 14 nga atunda engoyi mutembe. Mowino ngakera mu lujagula bugoye mu design mu lujambire bagina Mowino bo baba bakagula mwezi bazara isi. Bebe ngatambula muzana unatuguza ekikumba. Naindi musenyu futodi ya focus stage nyimba nezigano kwata yo beza kwa nezikwata yo amanyiji ya vale medde ku kitufa yeta ga Uganda entufu. Uganda entufu nti omuntu wabira mu kulembeze wada abira mu kyamu amateeka gamukwata ko ne gabira gamutwala mu gamusimba mu mbuga za amateeka nawuza Yanga Mulo Muganda ebamu kubanza bwembule ngetabusi fizo kutwala gwetwala mu kaguli nowuza Yanga Mulo mutamu Muganda ebamu kuba masasi mu motoka mukona kibina nga muwere. So we never baby nga akeda wa era bebe ze kuita bebe era ze bebe wenkera kumachanga mpulire osiba wa babi ya kufumbira emmere rasta mwana ze sanyule nina Mulo oli watufu nze kugambe siri na buzibu na Jacob ye muyiru tende simanyo ba Jacob ali kinyinyonyola wachi yakwate dobozi y'omukulembeze na alita. Kumaze nera bira sisobora nakati mutima simanyi wenyiza musongo sikiri mu. Kuma debuze yakola kyaje. Omukulembeze akuto obuvunanyizibwa bwe. Akubidde ssemu. Ute ulingiza wachi mu bine ba entertainment mbulage nti oli wakabi. Zibulimba faka mwana wempulya kanyana kusenda waziwabu TV personality obo zembuga yiza ddala sibuga yaga nkagaya nga akumaka kasoli mbula miti mbujako mu mudagala siwa ngambe sibanyi DJ bikoze nyumiza musbuka na myalo gera je musula twetaga Uganda empete mwagana kubyogera ku TV bwamwe mwasama bwasami zana yaffe kyokipa bulira. Na yenzo Yanga Mulo nzizana tulina Yanga Mulo nti uye Yanga ategedde wa kuba yeshi kyate kirala na nnyo kusanga abantu okujja ku kyalo tugule emmotoka nga Muganda wamukubye nga kirumira naye nga maiti weri eri awo emu omusayi naye nga guli mu katebe omwana omuto oli ku sayidi eri kati Yanga Mulo ffe tumanyi birala ffe tumanyi birala. Ushtegi. Zana lidono ukulabi ko zana bagambe zana yaffe.
Ekinde toisobola kutulimba zana namasuba najja nankombe pida stera katwe machindye entebe paka mu kitubu Broadway kwa jansi paka kubayita toyina wonnimba ebyo bintinda mu nnimbe entebe rodi obusaga eri ku mutima lwaki nze Koko Finger nasanyusa nnyo ng'akubye akayimba ka politics. Koko Finger taata we Okiya yali akuuma bidiba bya fisheries. Koko Finger kwali andaba. Koko Finger tana kuba na mikono waggulu taata we nga tuwugane Koko Finger mu bidiba taata we yakuuma ebidiba ku fisheries. Era omwami abasajja bamukuba okukolomoka jansi gundi yali esamba omupiira gwa gutata Koko Finger bamukuba kokko. Abavubuka bamujoga mukole bamubulinga. Era bade ko ringa Koko Finger ne mwa. Maze bamukuba mukuka sawe ko kajansa awo. Gundi yali esamba. Gundi ya Jingo ina team abajita batakeke because of it. Nebwe ndabavubuka ngabo ngakuze mu struggle. Kukuba ndata wala bidira gonya. Noba miziki ne ngozo okubaka. Akimaka police bimpesenyo. Mwive ko mu birombo ndisere bundi bichi nyoka amazi. Tata wa kuzaala birira gonya sobola okumwefuulya n'emulya. Mudamu simanyi mu publicity ndate twegozugula ekisiro mu side kati publicity ndate ezefune mu inbox yezine mu inbox ya namba bitu beso salvo de bya muri kodi ze mu bitekeyo oyo publicity ndate so okumukuba ebintu gwe nani akubye ku Dubai kamutegene ku loudspeaker yo pega mkono wange waniona is John storage storage mwana wali mwana kumanya ochali play tujja kwogera live ngewedde wacha onkobedde nga ndi live bambata kwanga bano mwana banyeeza kati olaba mpeereza abantu bangi bachoka bati balina makulu mwana kimazinga kino Tunya chimazinga kino kati okuba essimu mpeereza abantu enkuyanja baga berekereza otulo mbusimanyi nkulaba oli ku live kati bino bimatako njagala oku. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. As if you stand for the truth, you better be ready to stand. Last verse. Katinze mbawa kulunga mbakamba te Uganda ebisinga byafunda. Webo mane chokiririza mochiyimiriranga kobo munga boligwe. Ena botankula ngolutalo nga wetsize mukwano gomba nkusaside. Ibo abatujubisa ate ne batula bisakale usano begendereze. Kati amazima ga mutima gwo kulwa gwangalyo. Wawulidde mazala banjogera n'abantu enkuyanja mbako bangulaba oli live uliga n'amatako ga nnyoko bali boyise basiro bali mukundaba ne mwana bonda munasajja okubeera nga nvaako wayese kati abantu nga bano tudde mazima mwana tudde mazima kati omusajja muntu ng'ono mwana alaba mwana mpeereza ndikugenda bakyali bange amwajuko beyitemu simumeki kati mwana wantu simanyira kumanya mademba bulira Koko Finger tata we musajja alabirira nga zigonya Koko Finger bolukuba olimbe lw'okubeera kwagoma yibo features etwalinga tata alabirira ebidiba byagonya ezo muzima nti owabiranga byennyanja ng'ezigonya esobola okukulya kasooka emberekereze bannange Akezo wakabi nnyo. Kamberekereze, I just want to say good night to everybody who has been watching this show. Mukongereyo. Bagdaga kebi rayonzi. Mukamanyo ka kebi.
tata kofinga bambi afuna moko obuzibu ku kisaawa awedda kwidde ku luguudo olwo tubimanyi kofinga nga njigiriza okuwuga awulira naye laba ebyo onalebo mwami ani onalebo mwami namulabanga wayi musiriki mwonalebo mwami kanteko onalebo mwami muvuko nomulaba nnyo ko onalebo mwami. Let me invite someone called onalebo mwami for just 5 minutes before I shut the show. Onalebo mwami nachali gwensiiba ndabaawo mbayita sibe onalebo mwami mulasta aliawo namulaba wali kyeyo onalebo mwami rasta tone ono muganda ye kuva mu gagamero naye simanyi oba yawona so rasta tone obeerako nekintu kyoyagala kyonna okubeera nga tuyisaawo osobola okumbe kumanyi kyoyitamu tomala gawona just all at the sudden oyinza okuba olina kyeweetaaga zawedi yakukwatako ko abantu baze bakukwatakwatamuko naye simanyi oba olina kyeweetaaga muli kubita onalebo onokyali yansanyusa engeri gye yafaananamu mu butuufu ye onalebo mwami kamumalirika onalebo mwami. Yes, people, me don't want to say a big up and large up on yourself. Musule bulungi nnyo. Just nze ndi okubeera bubezaawo nze obuyingira Kyagulanyi nga nkuyingira. Yasagala kumanya mbale tudda tuyaye mu Kyagulanyi mukobedde akalebe. Musimanya ateekemu kasitalet. Ne mugenge sobola kula. Munnaddawo n'agamba mbo nkoledde Bobi Wine ebbanga ddene tambaka gwolina amagezi oli musiru. So ango Katerega Madwas nsajja Katerega Madwas manya ya kumuyita mwana Katerega Madwas Elizabeth Ndagiro Mumbejja ago namajine katika Katerega Madwas sina wenkuyitira simanyi babiyita nenga n'abaganda bange Katerega Boston saya mukozi na program ezaweereza nga asala weight nzibeerako asiba ali emmere ye njibeerako nga ali emmere n'avuga nga abayisa mu nguudo z'e Boston mbeerako no fit talina buzibu Isaac numuza abantu benjagala ku mutima ngoyo sajja oyo ababibye talina buzibu so mbagala nnyo mwena baganda be mukatambuze kagende eyo nakabona bawanga n'omusajja nga mwita DJ Bena naye sina wangayo DJ Benanzo omujigi bwana wefe si wango DJ Benanzo G ku page yange and he's one of the righteous people gwemanyi ndi ali intelligent, is an intellectual DJ mulungi nnyo, is a good dad chayo no muwayo ko kulumu one night bayita webambi abera nnyo kwali kyeyo nenja muwayo ko wande olunaku atuwemu nze musajja gwenjagala okubanga muwamuke ennaku atuyiseyisemu kukuki wanduwaawo era ndudde okubeera nga musajja olina omuyisaamu is a righteous DJ man, veteran DJ that muwayo ko kuzinaiti mwana musajja njagala ddanno kumuwayo zinaiti ano omwana muyimbi omwana omulala muddusi oba era y'omu. I don't know, but he's a nice dad, man. I look up to him, man. Ebintu bimulawo bimulaba nengamba bana di wano nkutteko nemuwangayo ko ebiratu bemuzi oldies ziri embi obuyimba bwedda bitulyowe ku mwoyo naye ng'abeera nnyo waliki Lilian Muvawala nkwagala nnyo muzeeyi buli muntu yenna ayagala fire BS bwegala bwebweni ka forwarding katambuze agala bwebweni katambuze banazo nyamuwayo ka night si ka night nyamuwangayo zi nights man zi musajja gwemanyi ali ebibye benanza ali ebibye
we publicity tete solo kumukubeze minjo kubembi mu publicity tete agala oluzungu lwekyo sisi wateka mugundi kade bagenda kuteka Salvador mtwale wa M7 mse publicity tete usijja ko muri ita wanu kati boy kaliyachi mbo kubera ngo fefe sibai bo fefe to oluzungu oluzido yisa mu bengi kati mbo kaliyachi mbagala nyo mukama abo mukisa mutabuze vinire boya gala bwe bonjitambuze nkwagala nyo